Babadde bagambanga NUP people power taina structures ku ground era teri mukola activities na yabafe mulabe embeera gye tutambuliramu e Uganda wano lwaki omukulu Museveni oba lwaki jeno Museveni togirawo ddala ebibiina by'obufuzi by'ebyobufuzi e Uganda bigirewo ddala completely kubango ino buyinza era ina amaanyi mukifo kyokwenya kwenya banna Uganda n'okulaga ensi nti Uganda waliwo democracy era olina abakuvuganya bino bigirewo ddala tukimanye nti gwe mugendo gwe ne family yo ne dynasty yo mwe muyina okukola ebyobufuzi wa ne Uganda era mwe muyina okubyogerako now aba abaana be mulaba ba leaders ba NUP ba foot soldiers oba ba leaders abenjawulo babadde ne retreat ejinja nabayo kye babakoze Obusajja bubu obuzze mubeereko obusajja bubu n'obutulumbye obusajja bubu n'obutulumbye temuvaawo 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 mubeereko temuduka tia gas temuduka musigala batutatute tia gas una tae tatrina ya tulaga mutute mutute tatrina ya tulaga mpwe mutute tia temugenda mpwe batimugenda Abaana be bakubyemu tia gas. Oyo si His Excellency Kyagulanyi Ssentamu AK Bobi Wine nti yabadde awo. Nedda. Abo baana. Baana. Bavubuka. Oba wandigambe nti abawagizi ne ba leaders ba NUP ne People Power ng'ekisinde. Tibabadde na kisi. Bambadde uniform yaabwe. Ovulo. Bali mu ovulo zaabwe. Ne t-shirt. Bali mu retreat ejinja ba leaders ba groups ezenjawulo mu NUP mu People Power ne babakubyemu omukka in fact nga tebalina mukyangala nti bali mu kisaawe bali munda mu hotelo hotel emu garden emu ewali converged nga walina fenced bulungi tebakoze kajagalalo tebakoze mukubo tebamobilizinze masses naye abaana baba bavuddewo na ku biwundu abalala babasibye naye nkujjukizeeko ti olunaku olw'ejjo mutabani w'omukulu yabadde Sebei mu Sebei region ne bakola gang masses eyamanye bamobilizinga abaana babawadde omutwalo babawadde gwa transport babawadde n'okulya ne bamobilizinga abaana ekisaawe kiramba n'akubulukungaana lwe n'ayogera ne speech eyabadde enfu naye yakubye olukungaana lwe nga poliisi emuwadde obukuumi nga n'amagye gamuwadde obukuumi ne SFC ng'emuwadde obukuumi olunaku olwaleero akedde na mu kkanisa embaali n'ayingira mu mwekereziya bulungi misa neggwa n'akwata ssente z'awaddeyo bulungi nnyo nga bamukuumye n'omukuuma era midiya ze Uganda ne zikuba ebifaananyi ebyo ne ziraga enkungaana z'abadde akuba wabula ffe olwaleero abaana babadde mu retreat babakubye omukka babakubye tia gas abamu bali ku biwundu abalala bali ku bisago bayisiddwa bubi abamu bali mu mbeera eri critical kakati munnaaye wano wetuli nalabyewo baganda baffe amawadde bagamba nti His Excellency Kyagulanyi Ssentamu aveeyo addemu ayambale ovulo yes bwana ajambala what next aba abaana be bakubyemu tia gas bakubyemu omukka bonna babadde bambadde ovulo mubalaba babadde bambadde ovulo kati gwabadde asaba His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert okuddamu okuba enkungaana era atambule ng'alambula structures ezo ez'enjawulo munnaye tebagenda kumuganya munnaye tebajja kumukkiriza.
wanowe nkugambira nti fenna tuli basibe nti kino kikomawo erife era kino kisitwagala kitumalemu maanyi naye bwe tuwe tunakwata amaaso gaffe ne tugatunuuliza bali abakulembeze mwana tute tugenda kubaako we tusenvula nkugulidde nkulaze ekifaananyi eggwanga lino bwe lifaanana we litunudde ejjo mutabani w'omunene mutabani wa general yabadde sebeyi n'akuba olukuŋŋaana gaggadde ne basomba abantu baabwe nga we baagala ne leero akedde mu kkanisa naye ate ffe bano abaana just ba coordinators oba ba leaders ab'enjawulo boba tebakkiriziddwa kukuba lukuŋŋaana eno nga we munaabeerawo nti as part of mobilization y'ekibiina nti mutuuka ekiseera ne mukuŋŋaana ne mutandika okukubaganya ebirowoozo nti wa we tukutte we watambudde kino bwe kiti ne bwe kiti tebabaganyiza abaana bo bafubutuseewo ku biwundu munnaye tetuli babi munnaye we tuvaayo ne twogera ku kino ne tugamba impunity of the highest order mutugamba nti twalemera mu by'obufuzi naye bwe kiba nga demokurasi wali e Uganda oli lwaki oli akola ebibye naffe tukole ebyaffe poliisi muliwo kukuuma kuwa butebenkevu kuwa bukuumi mu mulimu gwammwe nkiddamu obbajjukiza kuwa bukuumi kukuuma bantu enza kuŋŋamba nti abo abaana balina mu kifo ekiri convergedi bali munda tebali mu kisaawe olina emmundu mulina tiyagaasi waaki kibakakatako ki abaana bo okubakuuma ne bamaliriza bye bamaliriza oba yasaawa ssatu ne bafuluma ne bagenda nammwe ne mudda mu byammwe lwaki muyisa abantu lwaki mututwala okuba nti eggwanga lirimu abaana n'ebyana webanga demokurasi wali e Uganda nga buli kimu kyonna kitebenkedde mukole naffe mutuleke tukole ekyo kibayita demokurasi ati sikale mutugambe nti biveewo nti ekibiina tumanyi kimu kyokka kya National Resistance Army nga bwe kyagenda mu nsiko nekirwana ebibiina ebirala tetubimanyira tebikkirizibwa kuoperatingibwa ne electoral commission mugigiwe ekyo tukimanyi tumanyi wewe muleme kuzibu kubikirira bannayuganda maaso kubalaga nti demokurasi wali abukadde mwe mutambula mu bitundu ebyenjawulo mwazzeemu muli in fact mulina ku mobilization naye akola mobilization akyali muntu asavinga amagye is a serving army officer mu constitution y'amagye tekikkiriza era teri munnamagye akkirizibwa kwetaba mu byabufuzi oba nkuŋŋaana zonna ng'akyali savinga ofiisa naye muwammwe ali mu magye asavinga naye basejjusa batumukunde bamugica muntu tebakkirizibwa kukola ekyo omwana kyali mu kukola.